Faali TV UG nina kusaba osubscribinge ate osigale nga otufollowinga. Eno ye Faali TV UG. Musigale nga mwongera Aromatic Entertainment, mujjako mufuna ebisingano za mulaba abazanyi ba Aromatic Entertainment. Ebintu bye bakola bigasa abantu, ensonga lwaki amazaalibwa gaabwe gatuuka ebirabo biba biyitibwa ebirabo bibasukako n'obungi, bibasukako n'obungi. Biga amaanyi ga Aromatic Entertainment, ensonga musigale bambi nga mugiwagira. Eno ye Faali TV UG. Oba oli mupya, ngenda kusaba osubscribinge tetwaniza updates ezina value wano. Sigala nga otufollowinga akadde konna, video tuba nazo, tuteekayo video buli lunaku lunaku lunaku. Sigala nga otufollowinga, updates ziba mu value. Ddala n'abatanzi bane surprise bambi zo zisusse obungi, surprise zeeyongedde obungi. Ddala n'abatanzi bambi gwe gabadde mazaalibwa ge, naye bambi amazaalibwa ndowooza gaaliwo, amazaalibwa gaaliwo ku lunaku oba olwa lunaku, ndowooza wiiki eno, mu wiiki eno oba ku Lwokubiri, oba ku Lwokubiri ndowooza. Naye nga gabaddewo mu wiiki eno amazaalibwa ga Dani Nabatanzi. Amazaalibwa gakutte wansi ne waggulu, amazaalibwa abaana bamuwa ebirabo, abaana bamuwa surprise, surprise nnyingi okutwaliza awamu. Bannange, Dana Nabatanzi akikuba, akikuba bannange. Waliwo abaana wali ku Facebook balina group nga ekkiriza nnyo mu Dana Nabatanzi. Bano bagamba bagenda mukolera surprise egenda nakusinga ez'abalala bonna ze bakoze. Kwegamba surprise zo zikyajja, amazaalibwa n'olunaku lugabaddewo gawedde, naye abaana bakyaleeta surprise. Gega amaanyi agalaga amaanyi g'omuntu gegano. Kino kyekiraga nti omuntu ono amaanyi alina mangi. Ddala Nabatanzi era za atoto wakwetuga ku luno, za atoto wakulaluka, kubanga surprise omwana ze bamuwa ekiwa zimuluma. Za atoto gyali kuba tebasobola bimukolera bino, kizibu okubimukolera. Sibira nti waliwo nayinza okumuleetera omunwe gwa muwogo, sibira nti wali ayinza okumuleetera omunwe gwa muwogo ku mazaalibwa ge za atoto. Naye bano abaana bamwedde ebirabo biri ssemalabo. Bannange, surprise abaana ku Facebook bagambye, group egambye egenda mukolera surprise, oba egenda kubeera eti eyo katugirinde tulabe. Bwe baba nga babadde bakikakasa nga bali serious, katugire tulabe surprise yaabwe bo gye baagala okukola. Bagambye bagenda mukolera surprise etabangawo, egenda kusinga n'ez'abalala bano bonna bonna abamukoledde surprise bonna bonna. Egroup egenda kubasinga. Bali wali ku Facebook, ngenda kusaba osubscribing. Eno Faali TV UG. Musigale nga mutufollowinga, updates tuba nazo. Ddala Nabatanzi surprise zikyayiika nga mazzi, amaanyi gayina mangi bambi. Omwana wa Tron, omwana ow'olugave, ddala Nabatanzi omuzanyi wa Aromatic Entertainment, bambi g'amazima amaanyi ayina mangi. Kwegamba ebirabo bijja kumukumu, ebirabo bijja kumukumu. Kwegamba bannange, bannaayi, amaanyi go bambi agoolesezza byansusso, amaanyi go agoolesezza nnyo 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 nnyo. Amazaalibwa gabaddewo mu wiiki eno, wiiki eno ennyininyini, naye ennaku ziyiseewokko, naye maama abaana bakyamuwa surprise, ebirabo bakyabimuwa, ebirabo bakyabimuwa, ate bamuwa ebirabo biri ebizibu. Era n'abatanzi bambi amaanyi go agooleseza, kiraga nti omuntu aba akola ebintu ebinyumirwa abantu. Kibula za atoto we yalumba ddala Nabatanzi, abaana bangi bamutabukira kuba yamulumba, naye nga ddala Nabatanzi empisa talina mpisa mbi nga za atoto zakola ki zalina. Ensonga lwaki abaana abasinga bamwataakinga, bamulumba, abasinga bamulumba nga balaba mukazi wattu amuvumira bwereere, nga nebyamuvuma tebirina makulu wadde n'akamu, byakuyombera musajja, nga ddala Nabatanzi bambi nga ye si byaliko. Kwegamba atoto yayolesa obujega kw'ossa n'obusirusiru, era abaana bamutabukira nnyo ku Facebook ne social media platforms eziwerako olw'obugwagwa bwe yayolesa nga avuma ddala Nabatanzi. Bamutabukira, bamwataakinga. Aromatic Entertainment ku ntiiko, ndowooza mulengera Aromatic abaana babe bye babakolera. Gigano amaanyi ga Aromatic. Musigale nga mubawagira, musigale nga mulaba firimu zaabwe, ate musigale nga muwagira Faad TV UG, Faad TV UG, Aromatic Entertainment, tuli kimu. Nina kusaba osubscribing, musigale nga muwagira Aromatic Entertainment. Ddala Nabatanzi bwatyo bambi surprise zikyayika nga amazzi, abaana bakyamuwa surprise, ate eriyo n'abalala bakyaleeta, tezinnaggwayo, tezinnaggwayo. Kyova olaba bannange, Katonda gyali ebiseera ebisinga. Katonda wakuba wakuwa okwagalwa eri abantu. Kiba kyamaanyi nnyo okutwaliza wamu, era oba ojja kweyagala nnyo mu nsi eno. Faali TV UG, subscribe, sigala nga wagira Aromatic Entertainment ne Faali TV UG. Mweraba.